ebintu ebyo byakolebwa abasajja b'e Masaka, basajja bakulu ebyo, abo banneewunyisa. They are not juniors in politics. Kwegamba balabika nti bali stranded politically, tebamanyi kyebazaako. Ekisooka, abantu bwe bafiiriddwa, ffenna wano akalombolombo mu Buganda musooka ne mukungubaga nabo, ne bw'oba n'ebikunyiga ng'omuntu obisse ebbali n'osooka okungubaga n'abakungubaga. Ne bw'olaba omubaka wa paalamenti ku search age nga n'experience mu myaka ne mu bikolwa, kiba kikwewunyisa okuvaayo eri ng'alumba banne abeeteeka ayogera ebiboozibooza ebitakwatagana. Kati nze nali nabalaba dda, okosi nze nabatandikako abo nga ne Kyagulanyi, President Kyagulanyi tanabalaba. Ne mugamba bakalimingo byabo, ojja kubeekuuliramu mulago kubanga bazze nga bazanya ddiiru zaabwe, nga ffe tubalaba nze ni ku front line. Era nabagamba nti nze njagala bandeeteko omu ku baabo batuweko ku show, bwe muliddayo okumulaba mu bantu. Kubanga ebiro bino bannansi balina ebintu bingi ebibanyiga, bagala nkyukakyuka. Abasajja abafuga eggwanga lino babufudde bwakabaka, banyaguludde buli kyonna kye banyaguludde. Enguudo zaafa, amalwaliro gaafa, institution zaafa, obwavu bweyongedde. Kati bwe muba musisinkana bwe muti, muba mwogere ku kintu ekibagate kina positive impact mu Lungereza. Kati ne bwe mulaba bano bannabyabufuzi abagufuula omulimu nti without politics asobola kusurvivinga, ng'alina okufiira ku muntu. Kwanze nasooka gamba Kyagulanyi nti weesembereza abasajja abo obawadde ebifo, naye ojja kukaaba nabo. Mu DP eno gye babadde mu DP bulooko baali tebalina bifo, si lwakuba nti ab'omu DP bulooko baali tebabalaba, babalabanga, but the kind of trust they would put in those guys was very limited. Era bo mu DP baabeerangayo nga ba ordinary member. Nono mpugo olwaleero avaayo okuyimuka abamalira obudde, omubuuza wali kifunwa kifo ki mu DP? Teyalira was an ordinary member. Nzayogera naawe mu DP bukyanzija mu paalamenti, kisanya kyaye kyakubiri, mbadde shadow minister. Naye eri nga teri naamulaba. Kati twagamba President Kyagulanyi nti oleese abasajja abo, naye ogenda kubeekuulamu mulago. Weetadde omuguwo gw'ekyuma mu bulago, weetadde omuguwo ogwa nayironi mu bulago, kubanga these people can never appreciate you. Bo appreciatinga mission zaabwe. Kati we twabalabye Masaka tekyatwewunyisiza, that was obvious. Zempisa zaabwe bwe bafaanana, they are politically stranded. They are just like that. Era mwebe neewunya bannamawulire abatandise okulaba nti no nti kyebaakoze sitwen. That's how they are supposed to behave. After all, we bajja wano balina n'ababaka ba paalamenti baali babuzaabuza mbu bagenda kukola ebibiina byabwe ebyobufuzi, baba kukuta. Ne tubagamba ababaka ba paalamenti, especially the juniors, that be very careful with those guys. Be very careful. Kati ebyo bye bakola, beefuula mbu buba kitalo nnyo. Lijoni ye Masaka sebo bagala kuji owninga. Ewaffe Masaka n'obabuuza who are you? Because Masaka is part of Uganda. Kati n'olwekyo President Kyagulanyi yali atugambye nti ebintu ebitalina makulu n'abantu abatalina makulu tobamalirako budde. They are in their exit, bali mulonji ba exitinga politically. Kubanga they have fooled Ugandans enough. Mubiseera bino ng'abo bamaze emyaka, kati otunuulira omusajja nga Abed Bwanika yalina akabiina ke akakolimira aka PDP. Najja ng'anoonya masannyalaze wa Kyagulanyi, ne bamugamba well, tumuwuliziganya nono, katumuwe kaadi. Gwe olowooza tewaliwo baali bakompitingira kaadi eyo? Nabo baali badde bagamba nti oyo musajja addayo mu kibiina kyo. Kati najja n'obwannaddibanga bwe eno mu kibiina kya banne, kubanga bo bagamba nti waakiri bakifiirwe naye nga Museveni afuga. Missioni yaabwe yakuumira Museveni mu buyinza. They pretend to be working for the opposition, but their main agenda is to ensure that the status quo is maintained. Kati fa abamu ababadde eno mu byobufuzi tutuno tetwali boogedde nako, because they are nothing in this country, tebalina kye bali. Era ne bwobalaba basiikula enfuufu, n'omubuuza ani gw'osiikulyako enfuufu nga tuli ku kolaasi? Era ebigere byabwe byebikola ki? Kakati oyo agamba nti NUP terina lugendo, kisinziira wa wayimiridde. Ekinyira kiba kinyonyi, ekinyira kiba kisolo ekyesulise. Bwe kiba kyesulise kigamba gwe ateesulise mbu gwe weesulise. Kakati gwe NUP oba terina lugendo, genda olaba akabinja bano bakalimingo byake baali bawagudde
mubagenda kola kibiina baduke mu NUP kati bonna bakomawo buli omwajja ndiye batubuzabuza we want them ndi ababasajja balina agenda yabwe is to ensure that mu 7 states they plan your mind ne bakulutulaga nti ba position bagala mu 7 agende naye nga agenda yabwe yakumira mu 7 mu buyinza kati fete tuna buddobo era nze nabagamba nti okubalaba nti no baamaanyi wano batandika ekibiina kyabwe ensonga zoyo zayogerako yabadde ayimba buyimbi kubanga ffe tumanyi amusasula amugamba agenda ogambe nti abanuupu bali babisiyaga gwomanyiko mukazi wa bedi bwanika wali amukulazeeko wali omulabyeko gwe mukazi wa bedi bwanika gwe mbuuza munamwe wali olabye ku mukazi wa bedi bwanika nze nkugambe nti ate baagamba kwaze gurupu zaba abasajja ffe tuzimanyi mukulayira kwa Museveni oyo omusajja omwe yagende kololo n'asitama mu tenti ne Museveni wali eri kati ate akomyo era kyetunenya kyagulanyi nti kyagulanyi before you appoint any person on any position please first save those people not all of the smiling people actually smiling era yensonga lwaki nze nkugambye nti omusajja akulembeza ebisiyaga kubanga yegundi ya gavumenti gyekozesa kati nti abo basiyazi naye gwe nkubuuzizza ng'owamawulire wali olabye ku mukazi wa bedi bwanika ayogera ku bisiyaga gwe nga gwe owamawulire bw'oba tomulabangako oyo talina nothoje kati erule bajjanga n'ebiboozi baabwe nti bano abanuupu basiyazi bwe bakuba embaga nti situago bagivuddemu bakuba embaga ate bwe babeera eno nti ate sibani basiyazi kakati abasajja ngaabo ffe tubayita bannaddibanga naddibanga luba lunyonyi olusiikulasiikula amazzi naye ffe eri ewaffe mu Bulemeezi tumuyita kunyukunyu ayagala nnyo ebyokusiikulasiikula amazzi nolwekyo abantu abo baleme kubalowoozesa nti be bategeerera bannamasaka kuba ekyo ekintu kye yakoleddwa ffe mu lulimi lwaffe olw'ekisawo bigamba nti Abedi Bwanika yali badde bamutwalako mu lihaabu ne bamubudaabuddeeyo naye omulaba alina ekimupikira mu nuupu tekyamupikiranga mu kabiina ke kali akaabakolimira akabiina ka PDP gye kyali badde kimupikira n'agendeyo mu ka PDK kubanga bano PDPke bano batyanga okuboogerako olumu nga babatiisatiisa nti simanyi ono wakitalo nnyo ono wakitiibwa netubabuuza simanyi ono w'emmengo netubabuuza nti w'emmengo ffe tuli be Sudaani kubanga naffe tuli b'emmengo ffe tuli baganda ate abateetuuma bwetuumi kubanga n'abamu abo bobatunuulya nobabuuza nti ddala gwe weekweka mu Buganda oli Muganda eyeekweka mu Buganda buli bakugambako n'olwekyo ffe tubalengera abo twali badde tetulina budde bwabwe kubanga ebizibu ebiruba bannansi mu budde buno bingi ebyalo bye tukiikirira wali obwavu amakubo gaafa amalwaliro temukyali ddagala abantu babuliddwako essubi Museveni agala kukola wano bwakabaka kati ffe tusamba omupiira gwaffe mu biseera byaffe okugolola ku magulu oba tugulaba omuntu aba alina omupiira gw'olumba owulira ssebo bw'olumba omuntu atalina mupiira bakuweerawo red card kati mu budde buno mu byofuzi Museveni alina omupiira naye olaba bano balumba ono ate akyagulanya atalina mupiira kati ate ffe twabagamba mu byofuzi toleekaana bw'olabanga gye wagenda okubuddama bakuyisa bubi genda okole ekibiina kyo ekyebyofuzi kubanga ffe abo tuludde nga tubalaba okuviira ddala mu DP block gwe genda obabuuze mu DP block gye mwali baali babawa buvunaanyizibwa ki bajja kugamba nti abali bamemba baali babeetegereza ddanga batya tatiisa nga bino byennala bye batiisatiisa mubaagala okusiikula enfuufu wali e Masaka fabe Masaka lekera okuvuma abantu naye gweolaba n'ayogera yennyini bwafaanana ng'omulaba alingako aliko omuzimu gwa kabandu ogumulinnye ku mutwe wali eri wesiikulira mu bantu abantu bali mu kukungubaga bantu bawe bafudde gweoleeta bya bufuzi kakati ffe kye tubawo amagezi naddala abantu beye Masaka they should avoid those characters kuba ezo characters tezina gye ziva gwe nkubuuza mpuuga bwe yali mu DP yalina kifooki oba Abedi Bwanika omusajja amulonze n'okumulonda ku kakiiko aka government assurance mu kabiina ako aka DP yali asobola n'okuloza yadde obwa ssentebe bw'ekyalo gye yali kakati ffe abo bwe tubalaba abo tubaleka ne tubagamba don't have time to waste with them focus yaffe eri yakulaba nga tununula Uganda ne Buganda oyo yeekweka mu Buganda alina okimanya nti naffe tuli Baganda ate tuli Baganda n'okusingawo kuba omu oyinza omuganda naye gwe ddala oli Muganda gwakulembeza ennyo ekyabugiikirira mu populationi yaffe mu byogera n'olwekyo bwe bakukwatako muba bakutte ku Buganda kati era abo bikkirizibwamu obwo obubinja bwe balya nabo abuzaabuzambu bagenda kukola ekibiina nabo kati bagenda wakyagulanyi bamugamba taata tusonyiwe
tusonyiwe kuba babi bababuza abuzo wakajano limba ka parliament five saima ngono dira kugama mutugenda kola kibina nga nawo gendo omumalirako obuddebwe soka tufete tukyali na buddebwawe era nebwe tubasanga tujja basanga kunyimbe nyingi kubanga kakati nabo balabye nti kunyimbe gye basobola sikulira enfuufu naye ayinza sikulira enfuufu nebayo omutamivu yakowe enfuufu yaba nabyabufuzi namukubirawo ekigwo na mkutulo mugongo ni kuataza mfutu soja wanupu ya tulemeseze mero kulie waka kakati ya wibagenda be kwasa kwasa ni efe tuwaba wa de liwe they are free okuogera bebo ogera ni eka sitabatazanyi na kustruggle struggle is not about a region ingabo ibaroza and struggle ya fe ya kununura Buganda struggle ya fe is far beyond Buganda region our struggle is national in character twagala okununula Ankole region twagala kununula Buganda region Bunyoro region Busoga region all regions of the country fete twesiba wanerabo obako nechokoze kyagula nsobola kugamba kyagula nyingo omuganda because you have so many baganda people abamukiriza mwanani baganda people tiko nojiganda wizinga mbusima yono omuganda yekweka mu Buganda kubanga jasubira jajjo kweripa ekyo kijja kola.